Eno ye program yo ensulo ey'enkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Zabuli 25 olw'omwenda. Omuwandiisi waayo aleeta ebigambo ebigamba bwe biti. Abawombeefu anaabalungamyanga mu musango, abawombeefu anaabalungamyanga mu kkubo lye. Ani alungamya? Mukama Katonda. Abaagalwa, weewaawo omulabi waffe, kinyuma nnyo okutambula mu lugendo lw'obulamu ng'olina omulagirizi. Era omulagirizi wo bw'abanga ye Katonda, otambula nga toliiko kutya. Ekisooka ye yakutonda, ekyokubiri w'otambulira ye yatambulirawo. Ekisuubizo ekyo kyabo bokka abasazeewo okutambula ne Katonda mu butuufu ate era mu bujjuvu, kubanga Katonda tagenda kwekakaatika ku muntu ate era tagenda kuwaliriza kwagala kwa muntu. Naye abo abasazeewo okutambula ne Mukama baanaalungamyanga. Kkiriza Mukama akulungamyenga. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omulungi andaba enkyene ya leero, nate nyongera okwebaza Katonda waffe olw'omukisa gw'atuwa. Gwe nange okubanga tusituse ate nga tuli balamu. Nge tuli balamu kyokka naye nga tulina amaanyi, nga tutegeera eri abayinza okuba nga basituse enkyene ya leero naye ng'amaanyi tebagayina era nga bategeera. Weebale kubanga tiweewaddeyo okubanga ondaba nga bane naawe mu puroguraamu eno eŋŋanzi ensulo ey'enkya. Nze ali mu maaso go, erinnya lyange nze mukadde Mukwaya Ronald okuva mu SDA Church District Wakiso mu kkanisa ey'Akayunga Wakiso. Nsaba nti okuyita mu puroguraamu eno ensulo ey'enkya nga tugabana ekyokuyiga kyaffe ekinyuvu amazima n'obulimba, Omwoyo wa Katonda ayogere naawe ekyokuyiga kino naawe osobole okukitegeera era kikuteeketeeke okuyita mu lunaku luno lwonna. Nga tunaba kgenda mu kyakuyiga kyonna, kkiriza muganda wange naawe mwannyinaze abandaba tuweeyo okusaba. Katusabe. Taata omulungi, weebale kubanga obukeesezza. Jangu oyogere naffe mu puroguraamu eno ensulo ey'enkya. Puroguraamu etteekateeka nga tufuluma okugenda okuweereza. Leka ekyenkya kino kye tufuna ekyekyawandiikibwa ekitukuvu kituluŋŋame, kikole mu bulamu bwaffe, kituteeketeeke okusikira obwakabaka obw'omu ggulu
ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Enkya eno muganda wange mwannyinaze gwe andaba, tugenda okuyiga ku amazima n'obulimba. Amazima n'obulimba kitegeeza nti awali amazima waliwo ate n'obulimba. Awali amazima wateekwa okubaawo ensibuko y'amazima, ate n'awali obulimba nawo wateekwa okubeerawo ensibuko y'obulimba. Mu nsi eno ejjuddemu ebisoomooza ebiyitirivu, leka tulabe wa we tuyinza okusanga amazima, ate era leka tulabulwe tutya bwe tuyinza okwewala obulimba. Agamba bw'ati: oyo bwe yagoberera Pawulo naffe n'ayogera waggulu ng'agamba nti abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo, ababuulira ekkubo ery'obulokozi. Ekyawandiikibwa kino eno okisanga mu bikolwa by'abatume essula 16 olunyiriri 17. Bikolwa by'abatume essula 16 olunyiriri 17, nti oyo bwe yabagoberera Pawulo naffe n'ayogera waggulu ng'agamba nti abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo, abababuulira ekkubo ery'obulokozi. Pawulo ne Siira baalina ekigendererwa eky'okubuulira ekigambo kya Katonda, nga baagala babuulire ekigambo kya Katonda eri abantu abalala. Simanyi gwe muganda wange andaba enkyene eya leero mu biwateeseteese okukola obanga wataddemu n'ekyokubuulira ku abo bonna bonoosinkana ekigambo kya Katonda. Simanyi bw'obanga wategese bonookubira essimu nga wataddemu okubategeezaako ku kigambo kya Katonda. Naye wano eno tulaba nti Pawulo ne Siira bo balina ekigendererwa eky'okubuulira ekigambo kya Katonda. Bayibuli egamba nti ne bagaanibwa Omwoyo Omutukuvu okwogera ekigambo mu Asiya. Bikolwa by'abatume essula 16 olunyiriri 6. Naye Pawulo n'afuna okwolesebwa bwe yalaba omusajja okuva e Makedoni ng'ayimiridde mu maaso ge amwegayirira nti, wunguka okutuuka e Makedoni otuyambe. Mu lunyiriri 9, kikulu nnyo okuba omwanjulukufu eri okukulembera kwa Katonda ng'okola omulimu gwe. Bw'obanga okola omulimu gwa Katonda, kiki ekikukulemberamu? Kweyagalizaako gwe ng'omuntu, oba ofumiitiriza n'owulira eddoboozi lya Katonda ng'ayogera naawe. Oluusi wayinza okubeerawo ekifaananyi eky'omuntu ng'alaga nti akola ebyo Katonda by'ayagala akole, naye ng'omuntu ono ali ku bibye, ali ku byappa, ng'ekifaananyi asiiga kisiige, naye nga mu ye temuliimu kuwulira ddoboozi lya Katonda nga lyogera naye. Pawulo ne Siira bafulumya okukola omulimu gwa Katonda, naye wakati mu kufuluma okukola omulimu gwa Katonda, Omwoyo Omutukuvu agamba nti si bwe mutyo naye bwe muti. Agamba nti wayinza okubaawo ekiseera enteekateeka zaffe n'enteekateeka za Katonda we zitakwataganira, n'olwekyo kiba ky'amagezi okukyusaamu n'ogenda mu kkubo eddala. Gwe ng'omuntu toyinza kufumiitiriza n'otuuka ku ssa eritegeera Katonda nga bw'ategeera,
okugyawo ng'omaze okweweerayo ddala ndi Katonda akukozese lwayinza okwogera naawe ate n'owulira nti ye wano nno nsaana nkyuse nkole nga Katonda bw'ayagala. Nti Abaminsani bano baakyuka ne bagenda e Firipi, era bwe baali babuulira ekigambo kya Katonda, omwana atandika okubagoberera nga bw'ayogera waggulu ng'agamba nti abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo. Kino ate nga kireeta essanyu, ababuulira ekkubo ery'obulokozi. Nti Pawulo ne Siira baali babuulira ekkubo ery'obulokozi, nga babuulira enjiri eya Katonda omulamu. Simanyi muganda wange gwe ndaba enkyene eya leero, bw'oba ng'ofulumye ku makya ng'ovudde mu maka go ng'ogenda okukola emirimu gyo gy'okola, simanyi oba eri ayinza okukuweera obujulizi ti ddala oli muddu wa Katonda. Simanyi ayinza okukuweera obujulizi ti n'ebyokola byebyo ebyoleka Katonda omulamu. Bwe twogera ku Katonda omulamu, kitegeeza nti eriyo oyo ayinza okukola ebyo ebitali bya Katonda omulamu, naaba nga byakola bya Katonda omufu. Naye Katonda omulamu oyo gwe nsinza, Katonda omulamu oyo gwe ntendereza, Katonda omulamu oyo ampadde omukka, Katonda omulamu oyo ampadde amaanyi, Katonda omulamu oyo atusisimudde okuva mu tulo twaffe, ye Katonda ow'omu ggulu, ye Katonda Pawulo ne Siira gwe baali boogerako, ye Katonda Pawulo ne Siira gwe baali babuulira. Naye nga wakati mu kubuulira ku Katonda ono omulamu, ate waaliwo n'oyo aleeta obulimba, si mulala ye Sitaani. Kyava atuwadde omutwe ogw'ekyokuyiga ogambye nti amazima n'obulamu. Njagala okutegeeza muganda wange nti omuwala ono agenda aleekaana, ayogera waggulu, abategeezezza nti baneeno babuulira Katonda omulamu, ate Katonda ali waggulu ennyo, ate Katonda ow'ekkubo ery'obulokozi. Kitegeeza nti eriyo ne Katonda ow'ekkubo ery'okuzikirira, ate oyo Sitaani ne bakatonda abamufaanana. Bw'ogenda mu maaso agamba nti ekyewuunyisa kye kino nti wadde ng'omuwala yaliko dayimooni, yali mutuufu ddala mu kye yali ayogera, Sitaani teyagezaako kuziyiza mulimu gwabwe ng'ayogera eby'obulimba ku Pawulo ne Siira. Ku mulundi guno yagezaako kukaluubiriza mulimu gwabwe ng'ayogera amazima. Amazima n'obulimba. Nti Sitaani yaleeta ekicupuli ekyagala okwefaananyirizaako ng'omuwala ono aliko dayimooni. Omuwala ono yali amanyikiddwa nti mulalu, bye yali ayogera omulundi guno eno byali bya mazima ddala ddala ddala. Waneeno we wavudde ensibuko ey'obulimba obwetabuse mazima. Nti bangi abeewaddeyo okuloza ku Sitaani n'ababuulira amazima agatali ga nkomeredde, bambi ne bawugulwa, ne bamatira, ne bagenda n'ekyo nti amazima ge gano, naye bambi nga bya bulimba. Muganda wange gwe ndaba enkyene eya leero, njagala okuleeta okulabula okuva eri Katonda waffe. Ndi Katonda waffe amazima ge ga nkomeredde. Leero tajja kukuwa kyamazima ate nkyakiwagikiko eky'obulimba. Katonda waffe si wa bukodyo. Katonda waffe mwerufu. Amazima ago agajjayo mu bwerufu bwago nga bwe gali. Naye Sitaani akwenya ng'akuleetera amazima ag'ebitundu,
ng'omuwala ono aliko dayimooni bwe yasobola okuba nga agenda ayogera ate nga aleekaanira waggulu naye nga byayogera byamazima ti bano baali babuulira enjiri eya Katonda omulamu, Katonda ow'omu ggulu, Katonda aleeta ekkubo ery'obulokozi, naye nga Sitaani yayagala okukaluubiriza emirimu gyabwe. Omulundi guno si balemesa naye agikompliketinga, agikalubya bagambe nti noona ataliko dayimooni ayogera ebyo. Sitaani oluusi ayogera amazima era ayinza n'okukubuulira amazima mangi. Kino nno kisudde bangi mu katyabaga nga bagenda okweraguza nti Sitaani aleeta amazima aye n'agaleeta mangu. Kino bangi kibasudde mu kusimba amalagala ag'enjawulo mu maka gaabwe bakwate ababbi. Oyo ne bamenya ennyumba ye ne babba ebintu ne batuuka mu luggya, abandi badde bafuluma n'ebintu ne batandika kwetoola paka obudde ku makya. Ne batuula mu luggya ne batandika okukuba enduulu paka ku makya. Ne batuuka mu luggya ne beebaka n'entwala yaabwe. Kati awo Sitaani waakwatidde abantu. Sitaani ne bagenda okumenya edduuka, n'osanga nga badde bamenya edduuka emikono giremera ku kufulu, oba baggulawo oluggi ne balemera wakati mu luggi. Olwo ne bagamba nti Sitaani abaanise. Oli n'agenda okubba pikipiki n'agituulako n'agiremerako nga teyinza kutambula. Oli n'agenda okubba, Sitaani n'aleeta obukolomooni, omusota ne gumwezinga mu bulago ate nga gwogera nti tambula otuzzeeyo gye wabbye ebintu. Kati gano ge mazima ga Sitaani galeeta ag'ekiseera obuseera naye nga geerimbiseemu obulimba bungi. Naye ekyawula Sitaani kye kino nti asobola n'okukulimba era n'obulimba obusinga bwebwo obukukkirizika. Ekitabo kyakubikkulirwa kitugaana nti okulimbibwa kwa Sitaani n'obulimba bwa Sitaani bulikola nnyo, anti alituuka n'okulimba kumpi ensi yonna. Abantu bangi abaagala ebyamangu naye ng'ebyamangu bye baagala biriko obulimba. Oli nayagala okugaggawala amangu naye ng'obugagga obw'amangu buliko okuyiwa omusaayi gw'abantu. Era oli n'abikola, mwana wattu ensimbi n'azifuna. Nawulirako abagamba nti abamu bakola ensimbi, Sitaani n'atuuka n'okubagamba nti teweebaka, fuluma okole kubanga onoonya bugagga. Bangi abatambuza amalagala tibalina eddagala eriwa amagezi. Bangi abatambuza emiti nti osenya amannyo g'obadde ogenza okubanja sente n'azijjayo ng'apapa. Bangi abaleeta amalagala nti omusango nja guloga mu nnaku 2-3 nga nguwangudde. Njagala okutegeeza muganda wange nti Sitaani aleeta obulimba obuyinza okwegombebwa ensi yonna. Oli n'amulimba ng'anoonya okugaggawala okwamangu naye ng'agaggawala mu bicupuli. N'akuba ebicupuli bya $, n'akuba ebicupuli bya £, n'akuba ebicupuli bya shillings, era n'abeera kafulu mu kutambuza ebicupuli. Era n'akubuuza ti kakati gwe munnange oyagala ki? Bangi abavuddeyo n'emmota ezigamba nti okuwangaala emyaka emingi okufa obwavu mbeerawo ekiseera ekitini naye nga ndi mugagga. Gwe ng'ozuukuse leero andaba era ng'ogenda okufuluma okukola emirimu gyo gy'ogenda okukola muli mu mazima oba bulimba. Emirimu gyo ogikwasiza Katonda omulamu, Katonda eyali abuulirwa Pawulo, Katonda ow'omu ggulu oba Sitaani gw'ogikwasizza asiiga ekifaananyi eky'amazima nga ga kiseera buseera so si nga mazima ag'enkomeredde
era agajja otuwanguza ensi eno ey'ekibi. Omuwala ono akwasa ennaku yali mutuufu mu ekyo kye yayogeranga, ng'era n'ababaka ba sitaani bangi bwe batera okuba. Kisaaliza. Naye kye twagala ge mazima gonna agatukuza, so si amazima ag'ekitundu, naye amazima ago agatukuza, ge mazima agava eri Katonda. Ne tuba nga tukula mu mwoyo, amazima agalokola, agajja okukulokola okuva mu nsi eno ejjudde ennaku, essuubi ery'emirembe n'emirembe, essuubi lye twetaaga, essuubi erijja okutuwanguzisa lyeryo eryetooloddemu amazima okuva eri Katonda waffe, so si ag'ekitundu ku go. Noonya mu byawandiikibwa okuzuula obanga byonna by'okkiriza bikwatagana n'ekigambo kya Katonda. Wayinza okubaawo bingi by'okkiriza era ng'olowooza nti by'amazima, naye nga byesigamiziddwa ku bulombolombo na ndowooza y'abantu, so si ku mazima agasimbuka mu Bayibuli, ekitabo ekitukuvu. Nti oyinza okuba nga olina bingi by'okkiriza kubanga abakwetoolodde babikkiriza, bingi by'okkiriza kubanga omulembe guno eno gwe bikkiriza. Muganda wange, nkulabula enkyene eya leero, fumiintiriza omanye nti ebyo by'okkiriza byebyo byokka Katonda ow'omu ggulu, Katonda ow'emirembe n'emirembe byatuwa okuyita mu byawandiikibwa ebitukuvu. Agamba nti bwe wabaawo ekitambulira wamu n'ekigambo kya Katonda, kireke newankubadde nga kibadde kya muwendo nnyo gy'oli. Waliwo amazima ag'ekiseera nga mawagike, nga geefaananyiriza, naye nga si matuufu, nga si majjuvu. Olwo nno kyova ogwanidde okubanga ekigambo kya Katonda okyetegereza era ng'okisoma, so si okuwulira ebigambo by'abalala, so si okuwulira enfumo z'abalala, naye ng'osoma ebyawandiikibwa ebitukuvu. Kkiriza Omwoyo Omutukuvu akuze okutegeera kwo era akunnyikize mu ebyo Katonda by'ayagala. Nti kulina okuba nga kunnyikira okuva ku ebyo eby'okungulu, naye kusimbe emirandira emiwanvu mu Kristo, mu Katonda wo, obeere nga by'oyogera obyogera nga obyekakasa, nga ge mazima agaddala, nga Sitaani bw'ajja n'ekifaananyi ekyefaanaanyiriza ku mazima ago, osobola okwawula n'ogamba nti no, kino si kituufu, kino kikyupuli, wadde nga kyagala okwefaanaanyirizaamu n'amazima. Omuntu akuze mu mazima ajja kusobolera ddala okwawula olumuli ku kikajjo, ng'asobola okugamba nti luno lumuli. Ajja kusobola okwawula ekisoolisooli ku kikajjo, kubanga ekikajjo aba akimanyi era ng'akyawula ku kisoolisooli. Kkiriza Omwoyo Omutukuvu akuze mu kutegeera kwo, kubanga Yesu nga tannadda abantu bangi abeerowooza nti batuufu balizuula, naye ng'obudde buweddeyo nti baali baabula dda. Kijja kubeera kyakusaalirwa nnyo bw'onoobeerawo ng'owammanta amazima, naye ng'amazima ge weezinzeeko ga bulimba, ng'amazima ge weezinzeeko makyupuli, ng'amazima ge weezinzeeko ga kiseera buseera, ng'amazima ge weezinzeeko
ga sitaani. Essuubi eddamu ekisingako obulungi ekusanyusa omutima nti omukisa weeguli, weezinge ku mazima ago agava eri Katonda waffe. Tegaliimu bucupuli, tegaliimu kuwaanyisaganya, tegaliimu kwenyoola, tegaliimu kondishoni yonna, ate gabuwa. Gwe bw'ona osoma ebyandiikibwa ebitukuvu n'osembeza Katonda mu mutima gwo n'akuluŋŋamya mu ebyo by'okola, ojja kutambula n'amazima ago aga Kristo, so si amazima aga sitaani ag'ekiseera obuseera, amazima ag'okuteeka akatunda mu by'otunda otunde ennyo, amazima ag'okufuuwa emmindi ekoowola bakasitoma, amazima ag'okusenya akati nti obanje b'obanja. Amazima ga Katonda waffe gakufukamira ku maviivi gaffe ne tumukoola nti Katonda waffe tukulembere mu lunaku luno olwaleero, gwe byoyagala leka bikolebwe. Katonda waffe olw'okuba nti atwagala ajja tuwa ebyo ebitugwanira, olwo omusana ogunaava mu ffe gwako eri abalala bafune essuubi mu nsi eno ejjudde ebisoomooza, bafune essuubi mu nsi eno ey'obuyinike. Njagala okwebaza gwokeera n'oba nga ossaayo ekiseera n'otuula n'owuliriza ate nga bw'olaba bino ebijja okutuwa amaanyi okuyita mu lunaku olwaleero. Mukama nsaba abeere naawe. Kankusabe twewombeeke tuweeyo okusaba. Omulungi Yesu, nga tukedde okufuluma, kkiriza otukulembere, twerulire amazima ago ag'obujjuvu agataliiko buyinike, otukuume eri omulabe sitaani aleeta amazima ag'ebicupuli nga geerimbiseemu obulimba. Beera wamu naffe okuyita mu lunaku lwonna, ate otuwa omukisa okuddamu okwogerako ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda, olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.